Watravela anonga tuli mchisenge chino tuliku Health Vibers. Jukila samples tuwazijira kuwa no, nibazuweleza mu America. Tuko miyo lwalero kawogere. Ne mama omwana. Babereko lwalero chibamanya ekituufu. Katwebuuza nti kabogere yazaala omutono oba nedda oba Joani yali alimba. Naye nga tetunagenda mu session yeyo twagala tufuneko ku omusawo agenda tukansolinga mu koka session katono abeereko naye kyatugamba. Kati njagala kwogera n'aba omwami ono n'omukyala nti ebivaamu byonna bamanye nti byebyo ebyenkomeredde. Tebabuusabuusa naye bamanye nti ekyo kyekyo. Baleme kubeera okulowooza nti ate oba bampaddemu ebitali byo naye nga byebyo byennyini. Tetwagala kuba nga tulwawo ate katufune omusawo Nelson naye abeereko kyatugamba kuba tuba tukutte ebbaluwa ebbaasa bbiri ki ekiri mu bbaasa. Amanya Mwesige Nelson, ndi mukozi wano ku Health Viber Diagnostic Center. Twebaza ababukedde TV okutuwa omukisa guno okuyamba abantu okumanya ebiva mu ndagabutonde. Ekisookera ddala kyennyinza okwogera n'abantu baffe bano, omukyala n'omwami, nti ffe ekitukozesa DNA si kwawula bantu wabula kugatta n'okurestoralinga emitima gy'abantu. Omuntu ategere nti omwana agwa wano oba agwa wano, bw'abanga wuwe bagende maaso n'okumulabirira. Omwana bw'abanga si wuwe nazo results teziba mbi kubanga omwana afuna identity entuufu ate n'ebigambo ne bikendeera kubanga science aba ayogedde. Katwagala kumanya Joani Naluyiga kyayogera kyali kituufu nti ddala ono kabogere yazaala omwana oba nedda science alaga nti kabogere si ye taata w'omuto. Kyetwagala okumanya doctor okusinziira ku result. Okusinziira ku results nga bwe tugenda okuziraba, njja kugezaako okubinyonyola mu lufuutifuuti nga wembiza mu lulimi olulala Oluganda. So kakati wano bwe tuba tukola tukola test 20 nga tugenda twekenneenya endagabutonde tulaba omuntu ono bayina akakwate. Yes sir. Omwana Patrick Kakooza, n'omwami Kabogere Kakooza Julius, wetuyizokikolaki okwogera. So bwe twagenda nga twekenneenya nga tutunuulira endagabutonde eno nga tukwata eya taata ne tugerageranya n'ey'omwana nga tugenda tutunuulira DNA markers ezigenda ezikola okutonda omuntu. Bwe twagenda nga twekenneenya waliwo eziraga nti muli bantu, eziraga nti mulina okufuna emikono, eziraga nti mulina okubeera bwe muti, naye ate waliwo ziri eziragira ddala nti nno eggi bwe lyasisinkana enkwaso ya taata waliwo ekyaliwo olwaleero kye kituleese wano. Kati bwe tutunuulira endagabutonde eya taata n'omwana, conclusion gye ŋŋenda okusoma kubanga ebikolebwa biba bingi. Njja kusoma mu lulimi Olungereza nti the alleged father agambibwa okuba taata is excluded as the biological father of the tested child. Nti tabalwa mwabo abasobola okubanga be bazaala omuto. This conclusion is based on the non-matching alleles observed at the loci listed above with the probability index or paternity index equal to 0. Aonyonyola kakati obwo bwebu DNA obutono obw'enjawulo obugenda bugeraageranyizibwa endagabutonde bwe zimenyebwamenyebwa mu butundu obw'enjawulo nga zigenda zigeraageranyizibwa okulabira ddala nti ki
nti ono ye tata. So bwe twagenda nga tugerageranya twalaba nti tebalina kakwate konna. Kabogera Julius si yazaala kakwauza Patrick. Si ya muzaala. Science bwagamba. Science bwato watugambye. Era bino ebintu tubikolera ku DNA Diagnostic Center mu United States of America. Ffe wano ku Health Viber tukola ekitundu kyaffe ne tubipakinga ne tubiweereza mu America. Era bw'obanga oyagala okujja wano ku Health Viber oyinza okuba ku namba y'essimu 0772185375 oba 0706 2725 ngowunzika results ziraze. Results ziraze ntino Kabogere Julius, Kabogere Kakoza Julius, si yazaala Patrick Kakoza. Sigenda kwogera bingi, ngenda kwogera bitono. Olw'ensonga nti buli muntu ayagala okumanya amazima. Awo kindaze nti gye twasookera, ebintu baabikola mu bwerufu bwabyo. Lwakuba nti munnange ye yakikaayanamu n'agamba mututte mu bafere biki biki. Naye ninsirika ne ngamba tukole ekigwendwala yonna gy'okola ki? Gy'oyagala. Gy'oyagala. Era bwe mwankubira essimu ng'atuuse gye muli ku pulogulaamu ya taasa amaka gwe tujje tubeeka ensonga ze twogera. Nange nensitukiramu ne ngamba sijja kujeema. Oli yaliko munnange era nga tukwatagana sijja mmwegaana. Kuba kiba kibi nnyo okuba ng'oyo omuntu obadde omumanyi nga mulina enkwatagana ate n'otuuka mu kaseera akazibu ennyo n'okola ki? N'omulekera oba n'omwegaana. Nze so nali mugambye nti eno yonna twali tetujja kutuuka singa twali tukkiriziganya nga tewali kaaya na kusika muguwa. Twali tetujja kukola ki? Kutuuka yeeno. Kansooka enjogere kate ne maama. Maama, ebivudde mu samples obiwulidde? Ye nnyabombi. Kakoza si mwana wa Kabogere. Yes. Ki ky'osobola okutugamba essaawa? Sirina kye nnyinza kugamba mukyala Nakacwa. Aye neyanza nnyo kasita ekituufu ekyonkumiridde nkitegedde. Oyinayo gw'osuubira okubayita ata? Mukyala Nakacwa ngenda tutuula nga nze neebuuze. Weerowooze? Neerowooza. Bwe bityo bwe badde ate olwaleero webale kulaba kuba mulabi mulungi. Tuvudde wano amazima go gatufuula ab'eddembe ate amazima gatuwa endaba y'ebintu endala. Olwaleero nga tuva mu kasenge kano mukulu Kabogere ategedde amazima ate era ne maama w'omwana Naliga John naye ategedde amazima. Kirungi agambye agenda kutuula yeerowooze naawe ali eyo bw'oba ogwa mu kitinga kino weerowooze ate era towalira tunoonye ku mazima tumanye. Wano ku Health Viber omuntu yenna bw'obanga ofuna okugezesebwa oba obutaali bwenkanya oba okubuusabuusa ku ndagamuntu oba ku muntu ku ndagabutonde y'omwana oba n'omuntu yenna ne bw'aba mukulu jangu wano ku Health Viber. Wano ku Health Viber tuli ku Ham Towers Building opposite Makerere University Main Gate. Tuli ku room HM65. Enamba y'essimu eri 0772 1985 375 oba 0706 2725 276. Saawa yonna wogira tukukolako. Tekikwetaagisa kola appointment wabula osobola okutukubira akasimu ng'ojja ne tuba nga tukulinda. Ebirowoozo by'owulidde mu pulogulaamu eno okuva mu baweereza abagenyi n'abaweereza obubaka birowoozo byabwe ng'abantu ssekinnoomu era babivunaanyizibwako. Ebirowoozo bino si bya kampuni ya Vision Group n'abagirinako akakwate.